olwaleero nkuleetedde lisiti ey'abantu abaali bavudde katonda era n'ebyabatuukako ng'asooka ku lisiti ye mukyala eyali amanyikiddwa nga marilin monroy era ng'ono yali mukyala muzannyi wa firimu era nga y'omu ku bakyala abalungi abaali babaddeko mu kisawo kya entertainmenti omukyala ono ng'ali ku piki eya kariya ye olnaku olumu yali ku soye bwe yagimaliriza pasitona ayitibwa nga bile grahamu yamutuukirira n'amugamba nti omwoyo wa mukama yali amulumiriza ya okujja okumubuulira ekigambo omukyala ono yawuliriza naye pastor ono lwamaliriza ya mugamba byonna bye yali amugambye omukyala ono yamugamba nti seetaaga yesu wo oluvannyuma lwa wiiki emu yasangibwa ng'afiiridde mu apaatimenti ye owokubira waamuyita john lennon era ng'ono yomu kuba atandikawo bandi eyali emanyikiddwa nga the beatles abasinga gimanyi abali mu myaka gy'edda era nga bandi eno yatandikibwawo mu myaka gy'enkaaga ekyamazima bandi eno yalina ettutumu ery'amaanyi nga b'oyinza okulowooza olunaku olumu omwami ono amanyikidwa nga john lennon yali ku interview emu 966ne american magazine mweno intaviyo omwami ono we yasinziira n'ategeeza nti bandi yaabwe yali yattutumu nnyo n'okusinga yesu oluvannyuma lwakaseera akataali kawanvu mu mwaka gwa lkumi 9na mu k8anunaana omwezi gwali gwa kumi na bbiri ennaku z'omwezi ali munaana omwami ono eyali ow'amaanyi eyali ow'ettutumu yakubibwa amasasi mukaaga mu kyenye era ng'eyagamu kuba yali muwagizi bwe muabamitatankrido nevis era ng'ono yali pulezidenti wa brazil mu mwaka gwa mwena ng'ali mu kampeyini ze ng'anoonya akalulu ak'okwesimbawo nga pulezidenti omwami ono yategeeza nti afuno obululu emitwalo etaano okuva mu kibiina kye n'obwanaaba katonda tajja sobola muggyako kuba president pulezidenti oluvannyuma lwa kampeyini nga ziwedde n'okulonda nga kuwedde mu mwaka gwa mwetano omwami ono ng'alondeddwa nga pulezidenti era ng'akalulu akawangudde u mukolo gwo ogw'okulayizibwa oba ogw'okutuuzibwa we yafunira ekirwadde era ng'ekirwadde kino kyatwala ennaku asatu unaana ne kimutta teyasobola na kutuula mu ntebe ye omulabamwita thomas andrews era nga ye yazimba tyitanik statimenti yaayogera evvoola katonda yagamba nti eryato lye yali azimbye ne katonda yali tasobola kuli oba yali tasobola disubula ku lugendo olwasooka eryato lino kwe lyakoma kazuza era ng'ono yali muvubuka muyimbi yimbi muwandiisi wa nnyimba era nga mutontomi olunaku olumu ng'ali mu rio dijaneil ng'ali ku soye yakwata sigala n'asika omukka n'agufuuwa waggulu n'agamba nti katonda guno gugo omuvubuka ono ku myaka asatu mu ebiri yafuna obulwadde bwa kansa w'amawuggwe ne bumutta bubi nnyo okusinziira ku baali naye bwuboogera enda incidensi bagiyita kampenas mu mwaka gwa bbiri eaano gurupu y'abavubuka abaali batamidde baagenda okukima mukwano gwabwe era olwatuuka mu maka mukwano gwabwe gye yali baamuyita n'ayingira mu motoka naye maama we yamuvaako emabega ng'amugoberera maama olwatunuulira abavubuka bano omwengi gwe baali banywodde nga muwala we yali agenda nabo ng'omutima gw'ekizadde yajja n'atunuulira omwana ono amugamba ti mwana wange katonda abakulembere naye omwana ono n'amuddamu n'amugamba maama mpozi nga katonda agenda ttuula mu bbuutu naye wanoffe twajjudde dda talina wa agenda kutuula ne basimbula ne bagenda waayitawo ebbanga ttono nnyo amawulire ne gajja nti baali bafune akisidenti era tekuli n'omu eyasi mattuka naye akabenje kano ke baafuna kaali kabi nnyo nti wali tosola kutegeera kika kya motoka kye baali bavuga naye kyasinga okwewuunyisa abantu kwe, kwe kuba nti buutu teyafuna buzibu wadde ate ekyasinga okubamalirako ddala enviiri ti mu mwali mu ture y'amagi naye amagi gano tekolina jgi n'erimu ery ayatika bantu bangi nnyo abatutumufu abazze nga katunda katonda era ng'ebintu eby'enjawulo nga bebatuukako n'ebisitasobodde kuwa leero kwebaza olw'obudde bo era beera bulungi